Bannange ekiri e Uganda essaawa yonna Kadaama wange bali kusindikira akamesegi nga bakugamba ennyumba gye wazimba gavumenti egimenye. Essaawa yonna bali kusindikira akamesegi nga waleka bazadde bo gavumenti ebasenze nga tebakyalina wakubeera. Essaawa yonna Kadaama wange ali mu kuzimba wadde tonnamaliriza waalifuna amawulire amabi ng'akayumbako k'obadde otaddemu obusente bwo bwonna mukwano nga bakamenye. Gavumenti yaffe terumiriddwa muntu wa wansi. Abantu batandise okwetta olw'embeera negenda mu maaso. Waliwo omusajja eyeetaddemu omuguwa ne yeetuga n'afa. Era ng'ekyamuviiriddeko okweyimbamu omuguwa ku mulimu w'akolera baamutaddeko X nga kitegeeza bagenda kumumenya. Yagenze okutuuka n'ewaka nga n'ewaka ku nnyumba ye bamutaddeko X. N'abirowoozaamu ku mulimu tasigazza n'ewaka w'abadde abeera nga tasigazza ne yeeyimbamu omuguwa. Vidiyo eyo sigireese wano lwa nsonga YouTube eyinza obutakkiriza vidiyo bwe zityo kubanga zireetebwa wano. Vidiyo yange bajja kubanga bagiteekako restrictions ebe nga tetambula. So embeera bwetu yegenda mu ggwanga. Saakubuuziza nako mukwano naye nga wasiibye otya kansubire nti wasiibye bulungi amanya n'eddoboozi magi ate nga ngengera okwanirizaako wano ku YouTube channel. Bannange bye bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Nsaba nkuba kyeyo wooli wonna nyweza akalimuko embeera emala okutereera. Sooka onyweza akalimuko embeera emala okutereera. Tewali kisinga kunnuma omuntu yakeera ku makya n'ateekamu obusente bwe bwonna. Waliwo abamu nga n'obuyumba bwe balina baali bankuba kyeyo ne bakola emyaka 60 ne basobola okuteekawo eitha obuzigo oba akayumba w'ayinza okutuulawo n'abaana be oba n'azimbira bakadde be ne bava mu bupangisa oba mu mbeera embi. Essaawa zino nga bakusindikira mesegi nga bakugamba gavumenti ennyumba egimenye. Gavumenti yaffe tetunuulidde muntu wa wansi. Nnyo era okuva edda nti gavumenti yo tetunuulirangako muntu wa wansi. Naye ku kino tekiriiko muntu wa wansi, tekiriiko mugagga, tekiriiko mwavu. Kitutuwalidde wamu ffenna. Kubanga waliwo amayumba g'abagagga ge bamenya amakalina, omuntu wakeera ozimbira kalina mukwano oba wastukira n'agamba ngenda kuzimba kalina aba alinamu kasente, aba alinamu ku ttooke. Amakalina bagamenye, amayumba agategeerekeka bagamenye. N'omuntu wa wansi kagambe nti abadde asula mu kakiyosiki nako baakamenye oba bakyagenda mu maaso n'okumenya. Bw'otunuulira ebitundu by'embalala bamenye, bw'otunuulira mu kibuga Kampala baatandika dda okumenya. Naye simanyi lwaki ensonga zino abantu tebaziwadde nnyo oba ngambe tebaziwadde nnyo budde na birowoozo kubanga bazoogerako. Naye ng'ekigenda mu ggwanga Uganda abantu bali mu maziga, abantu bali mu kukaaba. Tobalaba nkugamba nkuba kyeyo munnange. Mukwano obanga wooli okyafunawokko ettooke. Sooka onyweza akalimu. Kubanga nkuba teyasinga okufunamu ennyo. Y'oyo akomyewo n'atandika bizinensi, y'oyo akomyewo ng'azimbyeyo akayumba. Naye ewali bizinensi bamenyawo. Ogenda kuba wakakola bizinensi yo, wakapangisa ruumu. Ruumu za Kampala za bbeeyi okufuna ruumu etegeerekekako. Kuba karuumu ak'emitwalo ate kaba kafunda nnyo naye nga kali mitwalo 3. Wakafuna karuumu kakasasudde emyezi 3 oba 4. Myezi 4 kakadde kamu emitwalo 2. Myezi 3 kakadde mitwalo 9. Myezi 3. Wakakapangisa, wakateekamu aka bizinensi. Bagende bajje ng'ekizimbe bagenda kukimenya. Nga landiroodi tagenda kulifandinga ssente zo kuzikugiza. Obadde wakakolerawo omwezi gumu.
mukwano bagende bamenye. Temba mumanya nti abantu bali mu kulaajana, abantu bali mu kufa. Nze ndabira ddala nga ekisooka okufa kugenda kweyongera, ekyokubiri abantu bagenda kweyongera ku nguudo, ekyokusatu obutayimbwa bugenda kuvuga. Omuyimbi yayimba oluyimba nti mukube ppeva ne bawera oluyimba naye bagenda kuba abantu ppeva. Omuntu agenda kukuba ppeva olw'akasimu ak'emitwalo 20 akabbe. Omuntu agenda kukuba ppeva oba akayondo ng'akulabye olina emitwalo 5. Toyinza kuŋŋamba nti omenye amayumba g'abantu oli yazimbawo awo obuzigo bwe. Mulimu omuntu akeera ku makya n'azimba obuzigo, onaatikawo obuzigo bwe nga 5 n'asigazako kalumu akamu kaasuulamu, buno obuna ne buba nga bwe bumukola ki, bwe bumubeezaawo mwajja akasente kuweerera baana kola biki kulya, n'ojja n'okamenya nga talina ssuubi lyonna. Tomusasudde nti okutte ssente n'omuwa, wabula kumenya bumenya gwe n'otambula n'ogenda. Gavumenti teyatuula ng'esayininga, nkati sijja gamba gavumenti, Pulezidenti Museveni teyatuula kulowooza abantu bano bagenda kubeerawo batya ne bamenyedde amayumba, kubanga tebabasasula, bamenya bumenya. Buli kiisi wazimba ennyumba mbonga tejja mu tteeka lino lye baasayininga, Museveni yasayininga, tagenda kugimenya. Nze ntuula ne ndowooza ekintu kino kinnumya omutwe. Ne ngamba lwaki gavumenti teyalese abantu olwedda abaazimba n'ebaleka, naye neegamba nti tewali muntu yenna alina kuddamu kuzimba nga togoberedde mateeka, nga togoberedde biri mu tteeka lino eryasayiningibwa. Kuba n'abantu baagenda okuzimba ng'etteeka lino terinaba kusayiningibwa. Siraba nsonga lwaki gavumenti era emenya amayumba g'abantu abaazimba ng'etteeka terinaba kusayiningibwa. Baali badde babaleka nga omukulembeze alumirirwa abantu be byali badde abantu abaleka etteeka ne liyita, beeni zino ennyumba eziri mu kuzimbibwa. Bano abali mu kutandika okuzimba obuzimbi at least byali bakutte nti aba akyalina solution. Ne bano bampulaninga kutandika kuzimba, yes, ne baba nga abo batandika okugoberera amateeka oba etteeka lino eppya eryasayiningiddwa. Naye omuntu eyazimba ennyumba edda kaŋŋambe mu 2000 oba ne mu myaka 2, ennyumba eyo etteeka lyali terinnabeerawo nga tebannaba nakulyowoozaako nti balibisayininga. Ate era nga etwinki nti waliwo bibadde bagoberera, kubanga obadde otandika okuzimba oba obadde ng'ogenda oba wa ddiso oyo weggomboloola ndowooza ng'olinako ssente z'owaayo, era babadde nga bakusanga ng'ozimba nga tolina bbaluwa eyo eraga nti wagenda eri n'osasulayo ssente oba babuyita batya, nga mukwano ennyumba yo bagikoonakoona nga nabo badde bazimba baafuutula emisinde. So abantu nti babadde bagoberera amateeka, kubanga abo abantu babadde batambula, era nga bw'otandikira okuzimba ne babatemyako nti waliwo azimba, nga gwazimba tewayiseeyo eri mu mateeka okuwa olukusa oluzimba. Ndowooza n'okulaba pulaani yo ey'ennyumba, koze otwaleyo pulaani y'ennyumba, ndowooza n'obako ne ssente z'osasula. Babadde nga babalemesa okuzimba n'ennyumba bazikoonakoona, abantu nga bawaayo ssente. Sisuubira nti waliwo omuntu asobola okuzimbira ennyumba mu lunaku lumu oba ennaku 2 neggwa. Nze mbadde ngamba laba mu byalo eyo otandika okuzimba akayumbako mukwano baani abatemyako ne balyoka bajja bw'oba nga tewagenze mu mateeka. Akayumba bakamenya babikoonakoona bibooka ne babinyuwa. Era olina kuba nga wakoze ekyo. Oba watandise okuzimba ne bajja nga tewagenzeeyo n'okukwata ssente n'ozibawa baleme okkoona ennyumba yo. So kati abo abantu bonna abaazimba edda, lwaki gavumenti teyabalese? Etteeka ne litandika okukola ku bano abapya abatandika obutandisa okuzimba. Byobaddiya ebigenda mu ggwanga Uganda simanyi gw'okyogerako ki, naye nga jasinga nti omusajja kati munyiivu. Musajja munyiivu, ensi
yasigala nga yiye muntu ogwo na famire ye abasigadde tayagala kumanya ye omusajja ensi yiye bw'omu na famire ye enyinza bagamba nenga bantu bali mu kwazirana obadde balabi balungi bagiye okuba gyetwatandikidde ate okutuuka wano ku nkomerero ya vidiyo yaffe mukama bankuubire tusinkane mu vidiyo eziddako.